Nazanye mu Mpubula. Nazala mu nsi waka ayagala mukole bibenze kulaba walabi. Kati gwe sew. Botulaba kama twatuita kapa. Walala byeyo musajja ayagala abawala n'agattako ne nyawe natakwati wansonyi. Kati olwa kugambya ase. Yinguli ne checho kiwanonya. No mujabya. Nemi kwano jabo jona na giswalira mudda. Yigo. Nandi yagadde okumanya kyonna zaala kyabadde anoonya. Shia, nenze sika musajja sobola kunoonya. Nena Nazara, yafute munche. Nomu temunyambye. Terero jagala nkuliseko onkole nebiri byakoze mama wabali nze nalimba limba ebintu bya mwembi koye weka nkuliseko mbikoye nalimba limba awe Smile TV kusimu yo. Tu ina simu over to put it dead. I'm not going to go to the house. I'm not going to go to the house. I'm not going to go to Thank you.
yanonya kulayana. Kuna kayo tukaina uwaka. Chogereko. Nange no nagenda nduma. Ngoma nikali mwamulama. Wena mwisho alikwesho. Kati ya tolo nze ndi rubutolwe. Kati zova mwagala mpolenti. Ndoza mfumbi ya ufumbi ya kubana nge ndi rubutolwe. Zanyo ndo mbaki ntide ukuba gamba. Tamani wanzali rubutanzeka. Na ye goli wate kugoli mfumbo. Nikati sasa lafa basi tudwa kutoka akasaji akataina mulamwa akataina waka ya dakati sasa la mama wange na yemu finish eh